أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. له الملك وله الحمد، ليس له الند ولا ضد، جل عن شبيه ونظير، لا إله إلا هو إليه المصير. ثم الصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين محمد بن عبد الله، أرسله سبحانه وتعالى بالهدى ودين الحق بين يدي الساعة بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، فختم به الرسالة وعلم به من الجهالة وهدي به من الضلالة وفتح به أعينا عميا وآذانا سما وقلوبا غلفا. اللهم صل وسلم وبارك عليه وأصحابه وكل من اهتدى بهديه واستنى بسنته وكتفى أثره إلى يوم الدين، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تسبى الله نجل ويزا نجل متندو أتسيمه تسبى الله أتسيكوب تبينكه نابان تبفي لأمي النبي محمد صلى الله عليه وسلم وقفال زوام. اللهم أمين. تجن دماسو نوم سمو غفي أغويتي وقصص الأنبياء ebya faibyan biyaban nabbi iranga itwogerera tuli kun nabbi wa Allah ayitibwa Yunus, nabbi wa Allah Yunus alayhi salam omulundi ogagwa twalaba ekyennyanja engeri gyekyamumiramu. Allah yakiragira nti komera gyoli wabula si kyakulya ekyennyanja ekibeera nga kyamira nabbi ilahi Yunus bwekyamumira n'abeera mu bizikiza bisatu nga bwe twagamba. Kizikiza ekisooka kya lubuto lwa kyennyanja, ekizikiza ekyokubiri kyekyennyanja amazzi, kizikiza ekyokusatu kyekizikiza ekyekiro. Teyalina kyakola kyonna okuggyako okubeera ng'embeera gy'alimu awanjagira omutonzi Allahu tabaraka wa taala, n'abeera nga yatandika omutendereza n'ekigambo ekigamba nti la ilaha illa anta subhanak inni kuntu min adh-dhalimin. Allah teri ataligwe, Allah wayawukana ekyanvuddemu nabadde mbali azamanya. Bamalayika ne bawulira eddoboozi nga liri wala, bagamba tulinga abalimanyi. Allah n'abagamba temumanyi oyo, ne babeera nga bamalayika bagamba eddoboozi baluliranga abalimanyi. Allah n'abagamba oyo abdi Yunus, n'abagamba oyo muddu wange Yunus. Bamalayika ne bagamba Allah omuddu oyo nga bwe yali akujjukira mu biseera bye eby'eddembe, mutaase mukazigizigi kaalimu. Allahu akbar. Allah n'abeera nga yagera ekyennyanja ne kikasuka nabi ilahi Yunus, era twalaba ekyamuleetera okuba nti atenda nnyo Allah n'obutasirika, anti ebintu byonna mmaze. Ekyennyanja kimwetolooza nga bitenda Allah, era twalaba nti ebintu byonna bitenda Allah. Omusomo gwaffe ogwagwa ndooza mujjukira bulungi, twatemaatema obujulizi obuwererako ddala obukakasa nti ebintu byonna bitenda Allah. Nabi ilahi Yunus nekimwongera kubeera nti atenda nnyo Allah, era yamutendanga nnyo mu biseera bye eby'eddembe ng'embeera y'abannabbi era ng'embeera y'abakkiriza. Kaakati n'abeera nga yalemera kutenda Allah mu lubuto lw'ekyennyanja omwo. Allah n'abeera nga amuwonya obuzibu obwo yalimu. Fanabadhnaahu bil'ara'i wa huwa saqim. Allah yalagira ekyennyanja ne kimukasuka ku lukalu ku buyinza bwe. Bwe kyamukasuka ku lukalu, embeera yali sinnyangu, embeera yali sinnyangu n'akatono. Era ekitegeeza wano ekifo kyeyakasukibwamu kyennyanja we kyamuwandula kifo kyali nga la nabata fiha, tewali bimera. Wa huwa saqim dha'ifu albadan, nga yenna musajja wattu amaanyi takyalina, mugonvu kahai'ati sabiyi hina yulat, yalinga bw'olaba omwana yakazaalibwa munafu. Embeera gy'abaddemu tebadde embeera ya bulijjo, abadde mu lubuto lwa kyennyanja. Allah agamba nti wa ambatna alayhi shajaratan min yaqutin, mu surati Saffati
muri aya zo ze tuliko kati erifa nabadhnahu bil ara'i wa huwa sakim aya ya 10 na mutan safat ateno wa ambatna alayhi shajaratan min yaqtin Allah yamenya yameza wayagwa tabillahi yunus echenyanje ucham sisema yameza wo muti wetugenda okunyonyoka ebigogerwako byebijjo tutegeeza enfaanana yaagwo ne wakubadde abamu bagamba muti kikula kyagwo ebibala byako biringa nsujju maya biki naye nga abamanyi abamu baatemaatema enfaanana y'omuti ogwo kakati aya eyo nayo eri mu surati Saffaati ya 16. Qala ibnu abbasi alayhi salaam radiyallahu anhum tegeza abdullahi yagamba huwa alqara'a ebyonna tuyinza obutategeera bulungi olw'ensonga nti nno waliwo ebibala nga bitegeerekwa bannyini bo oba bitegeerekekwa nnyo mu bitundu mwe bibeera nga bibala era nga bikula ewaffe oyinza okwogera ebintu mwattu gy'oba obyogera oba buwarabu n'atakutegeera n'akatono ate ne wabaawo ebitugatta wabaawo ebimanyikiddwa ennyo nga bw'olaba omuyembe bw'olaba egundi amapeera nga bw'olaba emicungwa waliwo ebigatta abantu mu nsi yonna nga w'oyogerera kye bayita omuyembe teryabuuza w'oyogera omucungwa teryabuuza naye ne wabaawo ebirala ng'omala kinnyonnyola era nga omuntu tasobola kitegeera okugyako ng'akirabyeko nga fene bw'oba omunnyonnyola omuwarabu bw'afaanana mukomayo kugyako ng'omaze kuleeta ku fene n'omugamba y'ono gwe nali gamba nabo balina ate ebintu nga ffe abamu kale oluusi tubitegedderwakuba nti tuzze mu nsi zaabwe naye nga oluusi ne mu Qur'an okisoma nga ttiini zaituuni biki ng'owulira biwulire omala kulabako n'ogamba kye kino wabula kati kye tugenda okwetegereza ku kikula ky'omuti guno kye y'enfaanana yaagwo kigambibwa nti omuti ogwo kwegamba guyina emigaso kibuuzo bwe kiba kize fa in qiila ma alfaida fi imbaati shajarati alyaqtiina alayhi duuna gayriha oba gayraha kiki lwaki ekikula ky'omuti ekyo allah kiyamereza yunus kyennyanja bwe kyamukasuka oba bwe kyamuwandula n'abeera nga teyameza muti mulala gwonna gutali yakotiini oyo faljawaabu ansa eri nti annahu kharaja kalfarh ala ma wasafna wa jilduhu kad dhaaba fa adina shay'un yamurru bihi yu'dhihi embeera gye yali mutugikonyeeko waggulu yali mugonvu anafuye nga nkugambye ekintu kyonna gwe ky'olaba nti kinafu bwe kiba kimukonyeeko kiba kisobola okugamba kisobola omumunyiiza amakulu asobola okuwulira obulumi lwaki omubiri gwe munnange gwagonda dda wa fi warakati alyaqtin khasiya wa huwa annahu idha taraka ala shay'in lam yuqaribuhu zubaba omuti guno ebimu ku byewuunyisa ku gwo ebikoola byagwo senga nga bigudde ku kintu kyonna enswera tesemberawo ekyo ekimu ku migaso gy'omuti ogwo kakati fa ambatahu llahu alayhi liyugattiihi waraqaha allah ogwo omuti gwe yammeresa gulyoke gumubikka ebikoola byagwo kigambibwa ebikoola byagwo bigazibwa ebiti wayamna adhubaabu rihahu an yasquta alayhi fayu'dhihi kati allah abeere nga aziiza enswera amakulu kiba kitegeeza omuti ogwo ebikoola byagwo nga be tugambye nti enswera ekola ki tegwa ku bikoola ebyo kintu kwe kigudde ekyekweseemu allah yakimanyi naye kati allah nabeera nga omuti ogwo yamumereza gusobole omubikka ebikoola byagwo kati enswera zibeere kubeera nti zimusemberera omumunyiiza oba omukosa waqala ibnu kathir rahimahullah ibnu kathir yagamba nti wazakara baduhum fi lqaraa fawaid agamba nti nno abamanyi bangi bayogera emigaso
ejiri kumutiogo minha surat nabatihi baga mbagukula mangu erebi barabi yako supidi ngabi yako zedda watazlil warakahu likibarihi likibarihi wanaumatihi nagamba eraba gamba ebikola byomutiogo bigazi ate bya oluwewere era naye nadda mu kino kye tumaze waggulu anahu la yukaribu hazubab enseera tesemberera bikola ebyomutiogo tekusemberera era nagamba wajawuza tagiziya tusamarihi nayi an wa matbuhan ebibala ebimera ku mutiogo birina omugaso birina vitamins era bya mugaso nnyo eri omuntu kyekimu abiriddewo oba abiridde abifumbye era ne wakishirahu aidan n'ebikuta ebibala ebikuta ebiva ku bibala ebyo eby'omuti ogwo bibeera nabyo biyina omugaso amakulu mugaso omuti guyina omugaso abamu bayongerako omulimu eddagala eriwonya mu lubuto eriwonya obulumi kikola ekibala ekyo bwokirya kiweweeza ennyonta kiwonya omutwe nkugambye emigaso miyitirivu ng'abasawo abamu bwe bagamba songa ensibuko yiiyo tujogera mu busiraamu naye badokita bangi oba abasawo abakebera ne babeera nga bakakasa emigaso egiri mu kibala ekyo ne bwe tuba nga tugamba nti tetukitegedde nti kyekino tutegedde ekikula kyakyo kakati mujje tulaba ate waliwo kisatu yunus alaihi salaam al gulam waliwo ekyafaayo ekyagwawo n'omwana mulenzi nga amaze okuwona okuva ewantu awo naye nga tannava waliwo ebyewunyisa wakad akhbarana rasulana sallallahu alaihi wasallama nabwafe yatunyumiza n'agamba nti anna yunusa kana yastadhillu bidhilli hadhihi shajara nabilahi yunus ebikoola by'omuti ogwo byali bimubikkirira amakulu omuti ogwo gwali gumubikkirira wayakulu minha era gwe yalyangako wa annaha yabisat bada muddati min azaman ebbanga bwe lyagenderera omuti gwakala fabaka alaiha nabilahi yunus nabilahi yunus n'akaaba olukkala kw'omuti ogwo hiina yabisat bwe gwakala n'akaaba fa'uha llahu ilaihi mu'atiban allah n'amutumira ng'amunenya n'amugamba atabuki ala shajaratin an yabisat okaabira omuti obuti olw'okuba gukaze wala tabuki ala mi'ati alfin ala mi'ati alfin aw yaziduun aradta an tuhlikahum n'otakaabira abantu basoba mu mitwalo kumi bweoyagala bazikirire batwala bamunange yabakoola ne bagaana n'anyiiga n'abasabira ebibonerezo oluvannyuma olw'ennaku ssatu awo twetegerezaawo kakati walamma saha jasadahu wa asbaha qadiran almashi walharaka omubiri gwe bwegwadda engulu ne gutereera bulungi era n'abeera nga kati asobola okuba nti atambula bulungi adde eno n'eri ateredde okwawukanako n'embeera gye yalimu ng'ekyennyanja kyakamusesema kharaja yamshi yatandika okuba nti atambula tulabye omuti gwakala fawajada gulaaman yaria ghanaman n'asanga omulenzi tugambye ekyafaayo kino ekikwata ku nabillahi yunus n'omulenzi tutandise kiruka n'asanga omulenzi ng'alunda embuzi oba endiga olulimi olwo mutera kukozesebwa ku ndiga newakubadde ffe twakwataganamu nti nno y'embuzi naye nga bw'oba okyogeredde buwarabu batera okkizingiramu oba okkikulembeza endiga abalala ne babeera nga makulu gonna bagayingiza omumunda enaamu kakati fasaalahu n'amubuuza min ayi l aqwami huwa faqala innahu min qawmi yunus yamubuuza wange ova mu bantu kikaaki n'amunyonyolaga abantu ba yunus fatalaba minhu an yusallima ala qawmihi n'amugamba abantu bange gyova genda obampeera esalaamu boddayo obampeera esalaamu era n'amugamba nti wayukhbiruhum bi annahu lakiya yunus
Ero bagambe nti nsanze neeyoneso. Kaakati nno wano waaliwo ebyewuunyisa bye bino bye mugenda okuwulira. Wa kaana algulaamu khasiifan nabiihan aaliman bima alaihi qawmihi fi sha'ni alkaadhibu. Omuvubuka ono yali akimanyidde ddala abantu, twalaba abantu abo bo baali ekibonerezo ky'omulimba kya kumutta. Omuvubuka yali akitegeera ddala bulungi. Senga omuntu obozze n'amawulire nga tolina bukakafu ne galabika nti ganjwanjwa ekibonerezo kutta. Twalaba nabillahi Yunus abantu abo yabalaganyisa ebibonerezo ennaku ssatu. Bwe yadda n'asanga nga batemya, baali bagenda muvunaana gwa bulimba, kwe kudduka. Byagwawo byebyo, kyennyanja mumira nga bwe twabiraba. Kakati omuvubuka yuno amawulire agawulidde, nabillahi Yunus amugamba, bampeera abantu bange salaamu era obagamba ondabye. Omuvubuka amanya alimba kibonerezo kye. Faqala li Yunus, omuvubuka n'agamba nabillahi Yunus, intakun Yunus, namugamba bubanga ddala okakasaigwe Yunus, faqad ta'lamu annahu man kadhaba, okimanyidde ddala omuntu aba alimbye, walam yakun lahu bayyina kutila, omuntu alimba nga talina bujulizi, amakulu ajja n'amawulire nga talina bujulizi kugo, talina kiraga, talina bunnyonnyofu ku mawulire g'aleese, tasobola googerera, amakulu tewali kiraga nti mazima gaayogedde. Okimanyi ddala nti omuntu oyo kutila ttibwa. Kaakati n'amugamba famani yashhad li, ng'era abantu abagezi bwe babeera. Omuntu ategeera yenna, wabaawo ebigambo byawanyisiganya n'omuntu, wabaawo okubuuza n'okunnyonnyoka. Si kutuma butumi n'omala gayayamuka n'ogenda ng'abaana ababuyabuya bwe babeera. Kisaye munnange, abamu bagenda kwonoona bintu by'abantu, olumugamba kino twala n'agenda bugenzi. Kisaye munnange, genda gambe gundi nti gundi akugambye tolina magezi, omubuyabuya nga yagenze dda, gundi agambye tolina magezi, abategeera siwe bakola. Era ye tanyega oba okubeera nti apangawo ebigambo ebiyinza okutereeza abantu abo. Amakulu ebigambo ebiwanyisiganyizibwa wakati w'abantu abategeera, wabaawo okwetegereza. Tomvubuko nti yagamba kantwale butwazi mawulire masu bankakase nga bwe ntegedde ebintu oba bwe mbimanya. Waliwo ebibuuzobuuzo, kakati ebibuuzo bye yabuuza era ekibuuzo kye yabuuza nga kikulu ddala. Kimanyidde ddala ekibuuzo ky'omulimba ttibwa. Kaakati bujulizi ki bwe nnaawa abantu abo nga babumbuuzizza nti ddala nkulabyeko? Nabillahi Yunus qala tashhadu laka hadhihi shajara, n'amugamba omuti ogwo gujja kujulira. Waliwo omuti gwe yasongamu, n'amugamba wa hadhihi lbuka, n'ekifo ekyo kyennyini, ekifo n'omuti bijja kujulira. Faqala algulaamu li Yunus, omuvubuka n'agamba nabillahi Yunus, muruhuma ay bishahadati lahu, n'agaba biragire ndabe ddala oba binaawo obujulizi. Terwali luto. Faqala lahuma Yunus, Yunus n'agamba omuti n'ekifo n'abigamba nti idha ja'akuma hadha algulaam fashihada lahu, yabagamba omuvubuka ono bw'abazze nga yeetaaga obujulizi mubuwe. Qala ta'na'am, omuti n'ekifo nebigamba tujja kikola. Wa hadha kulluhu biqudrati llahi azza wa jalla, wano tokkiriza okukosebwa eddiini yo ng'ogamba kyajja kiti ekyo. Ebyo byonna byonna byagwawo ku buyinza bwa Allahu tabaraka wa ta'ala. Nga tonnaba kwewuunya nnyo, zaayo akatambi emabega, obuyinza bwa Allah bwennyini tabaraka wa ta'ala bwebwo bwe yakozesa ekyennyanja ne kimira nabillahi Yunus. Kati bw'abanga ekyo kyaliwo, kino kye kiyinza okubeera nti kirema omutonzi Allah. Inna Allaha ala kulli shay'in qadir, ku buli kintu kyonna Allah mujulizi jalla jalaluhu. Yaddira Yunusu omuntu nabbi, n'alagira ekyennyanja ekitoogera ekiriibwa obuliibwa, ekyennyanja buli omu ategeera embeera zaakyo, kyotasuubira kuvaamu mugaso na gumu,
kujjako omugaso gw'okkirya kyotasuubira kubeera nti kisobola okuvaamu ekyewuunyisa n'akigamba Yunusi yuuyo komera gy'oli tekyamulumako tekyamunyiga ekimutereka nga Allah bwe yakiragira kakati nno era n'ebyewuunyisa biibino ebyagwawo byebyo omutiino ekifo bikkiriza okujulira senga wanaabaawo okubuuzibwa ku byo nabiyullahi Yunusi bwatyo omuvubuka tugambye yali mugezigezi kuba bwe yandimugambye yandigenze era bugenzi naye yagamba bigambe nti bwe naaba nze nga neetaaga obujulizi bijulire n'abigamba n'ebigamba tujja kujulira faraja al gulam ila qaumihi omulenzi n'addayo eri abantu be wakaana lahu ikhwatu lahum jaahu wa makana fi qaumihim yamtanicu bihi miman yuriidu idhaahum omuvubuka ono abantu be nga oluganda bwe mulumanyi yalina abooluganda lwe nga bazitozito mu kitundu bazitozito mu bantu amakulu nga si kyangu kyakunyiiza muvubuka oyo basobola okubagamba nti bannange nedda embeera eyemanyikiddwa ti omuntu bw'aba munnange n'omuntu gy'addukira atiika waliwo abantu abeeyambisiza embeera eyo mububi ate abalala bagyeyambisiza mu bulungi kuba waliwo abantu abamu ye mwattu olw'okuba alina omuntu ayinza okuba wa buyinza asobola okukola omuntu ew'obuyinza kyaba ayagadde ati ono n'abeera nga yeeyambisa embeera eyo n'alyaza amaanyi abantu n'abakirigomya olw'okuba gundi oyo owooluganda lwe ajja kubeera nga amutaasa n'osanga abalala nga babalina abantu basobola okubeera nti baddukira gye bali naye ne babeera nga tebaddukira gye bali okugyako mu kaseera akazigizigi babeere nga babataasa kino omuvubuka ono naye yalinamu abantu ab'ebitiibwa era basobola okubeera nti omuntu asobola okuba nti asisinkana kabaka waabwe asobola okubayitako era kisoboka okuba nti bamutuusa kati omuvubuka ono amawulire bwe yagaleeta ne babeera nga bamuyisaawo abeere nga atuuka kabaka annyonnyole amawulire ago faata almalu waballagahu bilkaihi biyunus waballagahu salaamuhu alaihi omuvubuka n'atuuka kabaka n'agamba nti ni Yunusi abatoledde salaamu era musisinkanye atoledde salaamu kuba yagaba atoledde salaamu bonna toledde salaamu n'abantu bonna abatoledde salaamu wayabudu annahu kad istaqarra inda almaliki wa qaumihi annahu Yunusu halak ekyali kiri mu bwongo bwa kabaka n'abantu bennyini kiri nti Yunusi tacyali mulamu lwaki ensonga bagiina khasatan anna rukabi safina labudda annahum kad haddathu bima kana min gharaqihi fi lbahri wa bitilaai lhut lahu abaali ku lyato bwe baddayo bateekwa okuba nga banyumya yagwa mu nyanja ekyennyanja byamulya mu bwongo obwa bulijjo ekyo ansa kigyolina mu bwongo ansa eri nti aba takyaliwo omuntu agudde mu nyanja ansa buli omu agitegeera bulungi fakaana ikhbaaru lghulam bima akhbara bihi kadhiban la shakka indahum fihi kiba kitegeeza omuvubuka amawulire gaaleese buba bulimba amakulu watabaayo kweyongerayo kwonna buba bulimba era nga naye bwolengera nti bulimba twakuba mutegedde biki bye twakamala naye tubakuba nga kitulina kyetuwulidde era naawe oba olengera ddala nti bulimba waliza fa innahu amara biqatili lghulam fi lhaali kabaka teyadde eno n'eri yagamba ono omuvubuka anti mukimanya abalimba wano kyetubakolera mugende mutte fa akhbarahu lgulaamu anna indahu daliilan yadullu ala sidikihi omuvubuka n'agamba nti sebo kabaka nina obujulizi obukakasa byenjogera kubanga munnange omuntu omwesimbu awuliriza obuba bujulizi buvaayo n'amala okwetegereza nti obujulizi buno bwannamaddala oba nedda abeesimbu bonna bwe batwe bakola nabiyullahi Yunusi bwe nabiyullahi Sulaimaani
bweyewera okutta hudhudhu nga tagira bifulungu. Yagamba maali yala ara lhudhudha amkana min algaibini, hudhudhu yabuuza erazeewa nga sigiraba obufuzi obwo Nabiyullahi Sulaimaani yali yabumbwa, Allah yali yabumbwa. Betulifuna wetumunyonyolera, manye wetunaamu tukatujja munyonyola ebyafaayo byo biiznillahi tabaraka wa ta'ala. Nabiyullahi Sulaimaani yewera bwati nga yewerera efulungu, yagamba la uadhibannahu adhaban shadida, njaddibonereza olubonereza lw'amaanyi, au la adhibahanna, oba njaddisala, au la yatiyanni bisultaani mubin. Mpolizi lirizoninge, era bye lirizoninga bibeere nga bitegeerekeka. Obwe busiraamu, omwana wo tomala gakuba, annyonnyole mukyala wo, annyonnyole, tomala gakuba omuntu yenna gw'olinako obuyinza, tomala gakuba, linda annyonnyole. Wallahi oyinza omukubira obwereere, yinza omukubira obwereere, abeesimbu bwe batu bwe bakola, era efulungu bwe lyayingirawo ebyeyongerawo biwanvu. Naye Nabiyullahi Sulaimaani oluvannyuma yagamba nti sananzur, tugenda kulaba, asadakta am kunta min alkadhibin, ngenda kukya ekingandabe ddala oli mulimba oba gw'oyogera mazima. Era yatandikirawo okugezesa efulungu mu kaseera ako, n'abeera ng'alituma kuba lyannyonnyola tiriva Yamani, lisanze omukyala, abantu baayo bali awo batambuli, bali wansi we basinza nju, bakola ki? Efulungu nga girinyivu nnyo, n'aliwo ebbaluwa, n'aligamba idhhab bikitaabi haatha faalkihi ilayhim, genda n'ebbaluwa eno gibasuulire, thumma tawalla anhum fanzur maatha yarjun, omaloddeko ku bbali tulabe kye bagenda okukola. Kyetugendeddemu awo ki? Nabiyullahi Sulaimaani teyasala busazi fulungu, teyalituusa yako bibonereza omubwangu nga bwe yali yeeweze, wabula yalinda ne lirizoninga, endizoninga yaalyo n'eryejjeereza. Kaakati nno omwana mulenzi yuuno agamba Kabaka nti n'ekinnejjeereza, waliwo obujulizi obunnejjeereza. Fa arsala maahu baadu khasatihi, n'afuna byeyalagirawo, n'abagamba mugende n'omuvubuka ono abalaga obujulizi bw'agamba. Falamma wasalu ila shajarati walbuqa, bwe baatuuka ewali omuti ogwo n'ekifo, allati amarahum yunus bishahadati lahu, ebyo Nabiyullahi Yunus byagamba nti bwe baba babasabye obujulizi mu buwe ebife ekifo n'omuti, khatabahuma, omuvubuka yayogera n'ekifo n'omuti, qaila, nabigamba nashadatakuma billahi, hal ashhadakuma Yunus, yagamba mbalagira Allah, kituufu ddala Yunus abagambye mujulire nti ddala abaddeko wano mulabye ebikibe. Qalata naam, omuti n'ekifo nebigamba kituufu. Faraja'u khaifina wajalin, batya ne bwoba gwe, batya abaali bazze okunona obukakafu, bagenda buzaayo eri Kabaka. Wa akhbaru almalika, ne bagenda ne bategeeza Kabaka ni masamiu, ne bagamba tuwuliddeko n'agaffe, ebifo bijulidde, alabibwako Yunus, omubuka ono byayogedde bituufu. Fama kana min malikin illa annahu nazala an kursiyihi, Kabaka kyeyakola ki? Yava ku ntebe y'obwakabaka kwe yali atudde, wa amsaka biyadi dhalika algulam, n'akwata omulenzi ku mukono, waajilasahu malkan fi makanihi, n'amutuuza mu kifo w'abadde atudde ku ntebe y'obwakabaka. Wa qala lahu anta ahaqqu bihadha almakani minni, n'amugamba gw'osaana okutuula wano okusinga nze, kubanga ebifo bituuka okwogera, omuti gwogere n'ekifo kyali kyewuunyisa. Wakad akhbarana rasulana sallallahu alaihi wasallama anna dhalika algulam hakama 40 sana, mpaka yagamba nti omuvubuka oyo yafuga emyaka egiwerera ddala 40. Aqama lahum fiha,
أمرهم وصلح فيها حالهم كامبوكويو أبانتو يوافو قبلونجي إلانا تريزين بيرايابوي. والذي يظهر أن يونس إنما أمر الغلام بالسلام على قومه وأخبارهم بحياته وإشهاد البقعة والشجر على ذلك يونس تلبك كغامبو مانا ملينزي أجنداتو إلى أبانتو بالسلام إلى أمتي نجف بجوليريك سونجيو ليدل قومه على أنه لم يكذب عليهم كبيرينجي تنو تلقى nti obutuufu Yunus yali yabaga tebwali bulimba wanna kullu ma kana innama kana bi amri llah wabula ekyabaawo kyali buyinza bwa Allahu tabaraka wa taala fashahadatu lbuka wa shajara li gulam shahadatun li Yunus bin nubuwa ekifo kino okujulira n'omuti kiba kikakasa bwannabbi bwa Yunus alaihi salaam والنبي صادق لا يكذب نبي أبير ومزمى نبي أبير تليمة إيه إبقى بيبيو بيلي مصحيح القصص النبوي إيه فيجي تكومي أبيلي مصابني تكومي أبيلي منانا نقزي نغا بتعمبلي دنبيا فايو إيه بيشيخي annyonnyola ebyafaayo ebyabannabbi ebyo byetwogeddeko ebbanga eriwerera ddala Sheikh Mahmud al-Masri Abu Ammari enam kakati ebigambo byo bikyagenda mu maaso naye obudde bwaffe buweddeko mukkirize tukome wano tulaba ate biki ebyaddirira biiznillahi tabaraka wa ta'ala kubanga nabbi Yunus Allah yamala namusindika mu bantu abogerera ddala emitwalo ekkumi oba okusobamu ku buyinza bwa Allahu tabaraka wa taala ebyo bye tujja okulaba omulundi ogujja insha Allahu tabaraka wa taala Allahumma ij'alna min alladhina istamina alqawla fayattabi'una ahsana Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk salli Allahumma ala sayyidina Muhammadi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.